Cha-cha. Selecta. Uba wenga lunga bale ente chumuli. Sumi jangu. Tenga ne certificates kikulu nnyo wano mu Buganda bwe mbanga muzze wa taata kubeera nga babazaala ngamba gye mugenda okubeera nga mufuna omukyala ne tusanga alisiita gye wasasula mu manyago nalabidde ddala ng'ennukuta zifaananira ddala amannya ge watutegeeza mukulu wange nga baatutegeera mwategeera mutya nti nze kennyini nze taata Miro Charles abange mukube engalo Yeah.
Production Manager. MC Teacher. Completed the case, no? Buri achiremo chibudo konto ya mtima gwange. Asaba katonda tusisa wano nakolwalero. Ayongero tu mlamo. Ayongero tuwa ekitangaala. Atutuse ku mpita. Omaso ga katonda. Kaita yonka mafu Yesu Kristo. Singa yali musajja ye yano yonde tata w'omwana ono mwanyi naze kwata we bali kuba ddiwe ezifuna nati ekisinga nde ye bino byonna byayitidde kalambe w'omutukuvu maaka kati kyensaba bakima ku fifi na sinakwanjulira bino ye bajje bamugyewo agende paka ekasenga mu disitulikiti y'ekikyusa ku lwa maama bakujja mugende mukoneko siru tata ye tukoye musukulu wa gavunga tata wa fo mtaka kuchalo kuna nakulabye oli kunze tata miro okulira nga ali mulokano lwa sentebe komwe atentebe eri bakaya niremu ne tugamba nti zino zonna zino anatulanga muno nga mateka teka chai ku dining yeri linda ko nawe mpalampo so mpo Yeah.
kati Steve ojje omwana wange kutaka wali mujje wano mufa abazadde tubakwasa ekiwandiiko mimamba fenaka abakwasa ekiwandiiko ng'agamba bwati Fiona no mwagara we Steven musisibwe batyo bakikoze ndozo labye omukolo labye essanyu lya bakadde n'ebintu bye baleetedde. Thank you so much for being smart and looking sweet Fio. Bwotyo bw'okigadde tukwagaliza birungi byereere. Emikolo n'embaga gikyagenda mu maaso naye nga nyongera okujjukiza magazini eri egyo emu yokka gyolina okubeera nga weekwata. Oyagala omukolo oguteredde obulungi, oyagala omukolo ogwakabi, oyagala okola omukolo ensi n'ensi basigale nga bakyakwogerako weekwate Bride and Groom Magazine ku mutwalo gumu gwokka. Osobola okugisanga mu supermarket zonna, osobola okugisanga we batundira amawulire ga New Vision n'ebukedde wonna wonna, oba osobola okubeera nga ojja awennyini ku New Vision n'ogyefunira ku mutwalo. Tugenda kubeera nga tumulamu tinywe mukurendo olw'amazzi n'oluvannyuma tugenda kukomawo ate ne kye bayita okuhingira super.